Bobi Wine akoze munnangate obukolomoni wali wavuddeyo munnangate okulaba ku bantu abadde beeyiye munnangate ku woteeri we yasuze munnangate Embalala. Oh my god, ekibadde mu katambi kibadde kikambwe. Ku sayidi y'emu ngenda kubeera nga nkulagako ku muyimbi munnangate King Saha ali sayidi eno, kw'ossa ate Alien Skin. Alien avuddeyo munnange, omanyi yali agambye nti nno nti okuloga abantu munnange ate esayidi eno abamujjonkera bannange, naye agambye n'agamba nti ekimala kimala, kakati ndowooza yessawa munnange ate okubeera nga akendeeza munnange esayidi, wabula Alien Skin taggwayo esayidi awo mu maaso byengenda okubeera nga nkutuusaako. Bampita Geminati, nsinza ku Geminati Yogi. Mu byonna no munnange ate kansooka nkutegeeze nti omukulu munnange ate Bobi Wine nate ayugumiza munnange ate Mbalala ku woteeri we yasuze muganda wange. Abantu babadde bakedde dda ku makya nga beeyiye munnange ate ku kifo ekyo. Avuddeyoko n'ababuuzaako, naye bannange Bobi Wine taggwayo. Ekibadde mu katambi muganda wange kibadde kikambwe. Tunuulira akatambi kaako. Yoyo nno munnange ate Bobi Wine engeri gy'ali mu kuyuguumya munnange ate wali Embalala esayidi eyo. Jjukira nti nno agenda kubeera munnange ate ne Laleze esayidi eyo. Nja kubeera nga nkuwa update yonna enaaba efaayo. Ku sayidi y'emu nga nkwongeddeyoko munnange Alien Skin avuddeyo mu katambi, engeri gy'abadde agoyingamu munnange ate crazy, wabula Alien naye taggwayo bannange. Agambye n'agamba ekimala munnange ate kimala esayidi eno. Bibadde bitya? Kansooke mbikuwe munnange ate mu katambi ndyoke nkoze. Abalogo batwabagalwa. Emala gwe lagenda negamba abalogo tugereko mulesi marathon abalogo badde bawazise bannange leero nerabiddeko yenza mujuni zaaliwo bannange abalogo bobi lesitomuneeno nali nsaage yabijje mu public kale mubijje mu public bisigale eri naye mubadde muwulisi tukkirize eggwanga liri abalogo bannange gwe mali munfiiriddwa tomaddeewo
bw'atyo nno munnange ate ali ne sikini mu katambi ako akabadde kafuuse ettabbu. Ku side y'emu nga nkongeddeyokko omuyimbi King Saha ayogeza bangi obwama nti munnange ennyonyi zo azirinyira munnange ate kumukumu. Abadde yaakava actually abadde wali Canada n'avaayo just mu nnaku ntono nnyo era nga yafunye munnange ate show agenda kubeera munnange ate London ne mwana muwala munnange ate Shiba. Bagenda kubeera munnange wali ku Royal Regency e London eside eyo. King Saha kw'ossa ne Shiba Kalungi. Nja kubeera nga nkuwa munnange ate update enaaba efaayo naye nga ye mwana mulenzi munnange ate King Saha bw'atyo bw'alabiddwako.